Era ng'omukulembeze omutuufu eyeewaayo okuba ng'atematu aweereza bannayuganda kyaddaaki omukulu Bobi Wine ng'akyasonda oba ng'akyarunninga campaign okuba ng'aweza omusimbi ogujjayo bannayuganda abali stranded wali mukomera erimanyiddwa nga Al Awil. Ate kyaddaaki yasobodde okuba ng'ate omukulu ono afunayo akadde n'aba nga agenda wali ekitalya alabe ku basibe ku mukutu ogwa PROJOURN Media mwatu nagamba video so kangano jilikinga ate mwatu wabomaze olu no subscribinga gwe omupia na unyigana kade noba ngatosu wa gulire dionali genda maso mugwanga area Uganda ngabulijo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, United Kingdom, Oman yuna jemusinzira tubagamba muli malidadi sana mwebali kubanga ate kumukutu kwe moli ensonga ziba za maulire ate mwatu olu ku olweggulo omukulu Bobi Wine kyaddaaki yavuddeyo era mwatu n'agenda wali ekitalya. Wano omukulu yabadde ne General Lewis Lubongoya ow'ekibiina ekya NUP ate n'abeera ng'awerekeddwako ne Eddy Mutwe n'abalala bangi nnyo okusobola okuba nga bakyaliddeko bannayuganda abangi ennyo abasukka mu asatu abasibwa ati buhabulwa wali nga emyaka giweze ssaawa zino emyaka ebiri bweddu era nga baze basaba bayiro okuteebwa ku kakalu ka kkooti naye nga wa era nga lino lyekomera lye bayita kitalya omukulu gye yabadde agenze era nga kigambibwa okuba nti omukulu oba muyite Bobi Wine kyaddaaki yagambye nti wadde nga bayita mu kusoomoozebwa okw'amaanyi naye buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka eyawamu kyekiseera ate naye abeeko kyakola buli omu agezeeko otteeka ettoffaali ku kyayinza okukola kubanga amazima gugali nti omukulu tibwabulwa ye teyeetegese kubanga bannayuganda abawa emirembe okujjako ate mwatu nga bo bennyini basazeewo ne bagolokoka ndowooza owulira. Agambye bannayuganda mulina okugolokoka nga mmwe tusobole okubanga ate twerwanako olw'ensonga nti ssaawa zino abantu baffe bangi bali mu makomera abonna ate betumanyiiko betubagambye asatu essaawa zino naye ng'ate waliyo bayitirivu nnyo abali mu zi basementi abali mu zi safe house ze tutamanyi wa gye ziri so bino ebintu byonna tulina kwerwanako nga bannayuganda tufufugaze omukulu ti buhabulwa ye Bobi Wine ate mwatuffe tuba tuku wa updates ezigenda maso mugwanga eria Uganda nagamba video sokanga no jilikinga ate mwatu no commentinga endowooza yo